Tutukidde ku ddwaliro ekkulu e Mbale erya Mbale Regional Referral Hospital. Tusanzeyo Irene Mutonyi, omutuuze w'e Bushiende, nga yafuna obuzibu ku mukono oluvannyuma lw'eggumba ly'oku mukono okukyuka. Era n'atulombojjera ennaku gye yayitamu ng'atuuse mu kifo kino omwali okumusasuza 36,000 okumuguza ebyetaago kyokka ng'ebimu ku bbyo abasawo tebaabikwatako n'ebirala bingi. Nga tukyatenda ebya Mutonyi, tusisinkanye omukyala omulala abadde atutte omwana we mu kyuma ekya X-ray. Era ono atutegeezezza nti omusawo yamusaba 10,000 z'atalina. Olwo ne bamulagira addeyo gye yasookedde bamuwandiise. Kyokka kyamubuukako okulaba ng'amuwadde omuntu akolera mu kalwaliro akatonotono kayite ka clinic gye bamusabidde 300,000 egy'okumujjanjaba. Omusajja n'awandiise 15,000 ne mugamba nze sizirina. N'agamba nti kale katukuyamba genda ku admission block bakukuumiremu gye nkukoleko. Nenkukayo nga taliyo matana wakuja. Ne mulinda wazze ne munyonyola. N'akebera mu kitabo ng'awandiika ende ekisibi ng'ayita omusajja mubadde ni yaha ng'agamba ati follow that one ne ngoberera. Nenze okuba omusajja anfulumyebweru. Olutuuse ebweru ng'anyingiza mukaka mu serikali yawe ng'agamba pay 30,000 n'omugamba yi naye nganzo eri ne bagamba nti bagenda kukolerako ku bwereere. Kigambibwa nti omukyala ono ye yakubira Washaki, omubaka wa Pulezidenti Mbale essimu ajja ataasa embeera ku ddwaliro lino ebadde efuuse kasobeza. RCC Washaki bw'atuuse ku ddwaliro lino, abasawo abakola mu kyuma ki X-ray bamutegeezezza nti ekitongole ki National Medical Stores tekibawa bikozesebwa bimala mu ddwaliro lino, nga n'olwekyo abalwadde balina okusasula 10,000 okukeberebwa. That one has ceased to operate, or which one? The one you remove the manual. Yes, it has ceased to operate. So, and that's why you came up with an intervention of cost sharing. To have something at an affordable price. There is no problem. That is what I'm trying to Because I'm going to write a report about this case. Ndi tubadde n'ekyuma ekyaffe ekikola X-ray. Ekyuma kyaffe ekyo bekwasa nti kya mulembe nnyo nti naye ate firimu tezirabika. Yensonga lwaki baateekawo akasente akakatono. Bw'abadde ayogerako eri abantu bano, Washaki obuzibu abutadde ku basawo mu kifo kino okwekubaana ne bannannyini bulwaliro obutonotono obuliraanye eddwaliro lino eddene. Olwo ne bajjawo abalwadde abalemereddwa okusasula ensimbi entono ate ne babatwala ku bulwaliro buno okubajjako ensimbi ennyingi. Kye nsanze muno ate ng'ekituufu ddala kiri nti tulina ekizibu eky'abasawo muno abakolagana n'obulwaliro ebweru eyo. Omulwadde bw'aba azze muno basala amagezi gonna ne bw'aba alina kugenda kufuna X-ray ne ya gavumenti gy'osasulako akasente akatono ne bamubuzaabuza abantu ne babulawo ne bamusikiriza agendemu eyo mu ba private gye bakyaginga essente nnene nga yo oluvannyuma lw'okubeera nti oli agenze eri alina pasentegi gy'afunako. Ono alabudde abasawo bano okukomya omuze guno era n'asaba n'abalwadde okubeera obulindaala n'okuloopa abantu bonna abeenyigira mu bikolwa eby'okunyaga abalwadde. Ekyo kyo kijja kugwawo nga abalwadde nabo banyambye kati nga boola batandise okubeera nga bampa amawulire. Nentegeera nti bamurifaaringe nze ne ntuma abantu okugenda okulaba waabwe bamurifaaringidde ne nkolagana n'abakulu b'eddwaliro okuzuula ani yarifaaringe. Bwe tunaakola ekyo n'abalwadde ne beeyongera okuba abavumu okututegeeza ki ekigenda mu maaso bijja kugwanga. Washaki agamba nti waliwo obunafu mu ddwaliro lino era nga wakwatagana ne minisitule y'ebyobulamu okulaba ng'eddwaliro lino lifuuka lya mulembe. Ne ultrasound machine eno gye bayita sikaani yaliwo naye ne bagamba nti baagitwala bagende bagiddaabirize naye nga tekomawo. Kati ate ne kineewunyisa kuba buli lunaku mbadde nfuna obuzibu bw'abantu okujja okuripootinga gye ndi nti banoonya sikaani naye babatuma okugenda ebweru. Era kati okusinziira ku ebyo njagala okuwandiikira bakama bange abansingako tulabe nti tukwatagana okulaba ntugongera ensonga. Stella Nandawula ne Nelson Gonsia, BBS Telefina.